Obugoye obwo mmwe abakyala ndowooza mubutegeera. Omukyala yenna omufumbo, ggwe omwana omuwala olugenda mu bufumbo bw'oti obeera oteekeddwa okufuna obugoye obwo bwe tuli mu kwogerako. Abasinga baziyita enkumbi. Enkumbi ezo oba obugoye obwo bw'obeera obufunye tekyandibadde kirungi kutandika kubukozesa nga tosoose kubuteekamu ddagala. Kye kyandibadde ekirungi. Olw'ensonga nti obugoye obwo buli w'obuteekamu eddagala nga tonnabukozesa kiba kikuyambako obeera obuyambyeko okubufuula obw'emikisa wamu n'okubufuula obw'omugaso ku ekyo ky'ogenda obbukozesa. Nga bwe mukimanyi nti abasajja baakutaayiza. Obugoye obwo bulungi nnyo singa obeera obutaddemu eddagala eryo ery'omugaso. Buba bujja kukuyamba okunyweza omusajja oyo, okumunywereza ewamu, okubeera ng'omusajja akwagala, okubeera ng'akulowoozaako. Obugoye obwo bulungi nnyo ku nsonga eyo. Noolwekyo kikulu nnyo okubukozesa ng'osoose n'obuteekamu eddagala. Eddagala eryo nzize ndibateerayo ku channel yaffe eno kyayite. Osobola okuteekamu eddagala eryo ly'obeera osobodde okufuna okusinga okubukozesezaawo nga bwereere. Funayo ebikolo by'eddagala ne bibeera bikolo bina, beera ng'obiteekamu kibeere nga kikuyambako. Eddagala eryo ly'osobola okuteeka mu bugoye obwo kanziremu mbeere nga ndibabuulira. Osobola okufuna akafugankande kalungi nnyo okukawangisa enkumbi. Osobola okufuna akasambandege, n'akasambandege ako nako kalungi nnyo okukawangisa enkumbi, wamu n'akatakula. Akatakula nako kalungi nnyo okukawangisa enkumbi. Omukaabira nagwo mulungi nnyo okuguwangisa enkumbi. Nabbugira ne nabbugira oyo naye mulungi nnyo omuwangisa enkumbi. Kayaayaana ne kayaayaana naye mulungi nnyo omuwangisa enkumbi. Amaduudu, gano amaduudu osobola okufuna ebimuli n'ofuna n'ebikoola, n'amaduudu malungi nnyo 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 okugawangisa enkumbi. Lulimi lumu, mubeere nga mwogera olulimi lumu. Nga bwe mbagambye nti enkumbi ezo oba obugoye obwo obw'omu buliri, singa ofuna eddagala ery'amakulu ery'omugaso, buba bujja kukuyamba okunyweza obufumbo bwammwe, okunyweza okwagalana kwammwe. Kati nga bw'owulira lulimi lumu mulungi nnyo naye okumuwangisa enkumbi ezo. Mubeere nga mwogera olulimi lumu n'omwami wo. Akasekera, omwami oyo abeere ng'akusekera obudde bwonna, kwegamba abeere musanyufu. Akasekera nako kalungi nnyo okukawangisa enkumbi. Olusiiti, n'olusiiti olwo nalwo lulungi nnyo okuwanga enkumbi. Akabba mutima, n'akabba mutima, omutima gwo gubeere nga gulowooza ggwe wekka. Noolwekyo n'akabba mutima ako nako kalungi nnyo okukawangisa enkumbi. Osobola n'okufuna ekimuli ky'ejjirikiti, naye ejjirikiti eriyina okubeera nga tebalisuulangako mbwa. Ekimuli ky'ejjirikiti nakyo kirungi nnyo okkiwangisa enkumbi. Ekyamazima ddagala lingi ly'osobola okugattagatta n'oligatta wamu n'obeera nga oliwangisa enkumbi, oba n'obeera ng'oliteeka mu bugoye obwo bw'ogenda okukozesa mu nsonga eyo ey'omu buliri. Abakyala mubitegeera.